Tuyanziza webale kubera na fetu chaline sister Nachito Maria okuva ekalungu chato alimo babies home ayamba abana batali nako mwasirizi nolwecho naso kupanga abayamba kubera dala kubana abato basuddewo nebirala era tuline brother lumu Luka Matia okuva Saint Mugaga boys eno neyo nyumba eri jinja ala kolomle mugwe gumo kulabirira bana banda Uganda batali ko mwasirizi kati sister brother buzi kusomozwa ki ko mulina mu mulimo guno gwe mukola ebisomoza bingi naddala okulabirira bana bano chabeyo it is a very expensive nyo nti tujja ne baleta omwana ono ne bamusulawo Nyinga katinzi ili wa Ferrari fena kitukola omwana oyino kumuwa enyumba wasula omwana oyino kumulabirira ngagwe tatawe bwe wandi mulabiride kati byonna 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 ogenda okulabanga byetaagisa katinzi wendi nina abana 50 okuva ku myaka 4 okutuuka ku myaka 18 benda bilira abokuva abava ku street atina we basudde obusuzi kibade mboza nti omwana mumutaddi assuming that tamboza bulungi miaka ngembe kan mugamba tikati okuzi ngendo tandi era mba mu prepare nze muti okuingira nze ya yandi badita suka miaka 3 ngali mu home eyo nze home ino jiteekawo mbanji taddewo omwana ono omushepinga nokumulaga wayino okubeera nga bwe nonyereza bazadde be okay bwe bali kinyambe konti muteketeke atenteketeke n'abazadde bamukkirize nti mwana we mbeera wo kuyamba buyambi yange eringa nga paaka timutu kawejja ejja kugetikya abantu egende endala ekole ki eyingire siina kubeera nabo bafiirako baya kutuuka myaka 18 okujjako yannemeredde nga ndaba bawuliddwa ddala kati naye nga maka tulwana kulaba nti abaana tubazaayo ewaka ebitusoomooza kwe kutuuka mu bakadde b'omwana ono gyabeera kubanze mbalina kuba mu Uganda yonna kumpi kati okutambula okutracing omwana ono olumu kitulemerera emmere kisaa kusomoza kinene nnyo tubawe emmere tubasomesa kati awo wonna ebisomoza byebyo abamu batera okugamba nti bana bakatuli kibalina essente olaba basobola ziva Roma kale kanzikkirize nti gyezivaayo kitali kituufu naye abaffe ku bana abaana betulabirira mulimu omuroma Talimu. Bana bana Uganda. Kale katugamenti zivudde iyo. Kibakiteza zizze kutuyambako fe tukwasizaako. Fe bana Uganda bana bitabira ba Uganda si ba Roma. Kati twandi badde tukwasaganyiza wamu. Tukwasaganyiza mu fenani fe government. Tugate mikono tubere abazadde ba babana bano. Abatayina bazadde nga tukwasaganyiza wamu. Manyika tuluyimba lwafuka government atenga kitufu latu tujja kukupa omulanga titubenga tukwataganyiza wamu tube sente tezibeerawo era tuzijja mu bantu nga mwabajjanga batuinga bategedde nzijja batabuswa ne mugango kiri bubi sinayo kawunga nampa yo kirunga kikumi ezaki ezakawunga bwe tuli tutambuza si sente ntiziva Roma naye tuyimirirawo ku lwabo abomutima omulungi ne batuyamba okulabanga tuyimirirawo naye ebyetaago byo biba bingi tebitwala sister okusomozebwa mu kuyita mu kutya mukoze ti obuzibu nenawo kale okusomozebwa kuno twatudde wamu ne tulabanga singa tuba tukozeseza eddoboozi eryawamu nga lino erya Bukedde tusobola okutuuka ku bantu n'okubamanyisa nti abaana bano baffe ffenna tuyambagane tukwatire wamu ffenna tuvunaanyizibwa okwagala omwana ono kubanga ly'eggwanga eryenkya tuvunaanyizibwa obutamusobyako baliyo abazadde n'abantu abaseduvuto abasobya ku baana tubiraba bulijjo wano ku Bukedde abaana tubakwate bulungi ng'abaffe nab'enkya basobole okubeera nga bakakkamu batwale bulungi eggwanga lyaffe maaso abaana okubasuula tulabe nga kya muzizo tuleme kubasuulawo baba nabo basoberwa omwana ono teyakola naawe programu nti nteeka ku nsi naye bw'omusuulawo naye asoberwa kwe kukula omwana nga yeekyaye byebikolwa ebyettemu ebyeyongedde ennyo mu ggwanga lyaffe ensangi zino gavumenti etusalidde etya amagezi amateeka gano amapya getuteereddewo gatukkiriza okugenda mayumba gano agalina abaana abanaku n'obaayo omwana gwe weekwata
Omwana oyo bw'omwekwata okkirizibwa okumukyalira okumala ebbanga lya myaka lya myezi 12 nga bw'omulambula bw'akumanyiira bw'amanya nti gw'omuliko gw'omwagala omwana oyo atuuka ekiseera n'akumanyiira gavumenti etuwadde olukusa okugenda mu mateeka n'otwala omwana oyo n'omulabirira ddala ng'owuwo kye bayita adoption kati abaana bano kijja kubayambako baabuwe nabo obutafiira mu mbeera eno eyajjumula ey'obutamanya nti wate kukubayo omuntu anjagala anfaako ne bagenda nabo mu maka ne balabirirwako ng'abannaabwe abalala abakulira mu maka obulungi Okay, tukyali program tukyogereko tuli n'abagenyi baffe wano tugenda kuba tumaliriza ensonga eno y'abaana abaana ffenna be tukwatako nti ffe otwakulira nga ekyalo kyonna buli akulaba nti kyalibadde kyavunaanyizibwa okusanga omwana nga muto ng'atambula agenda ku kkubo ng'omulaba emyaka gye tennatuusa kutambula yeka okumubuuza olagawa omwana akeereeyo obutatuuka ku ssomero okufaayo okumanya wadde si gwamuzaala okusaza omwana oluguudo okulaba n'omwana ayambadde mu ngeri etaweesa kitiibwa era kyalibadde naye nga tumaliriza ndowooza ensi lwaki eweddemu nnyo essuubi ffe abakulu kati abaana olinalabira ddala omwana n'amutuma sigala n'amutuma omwenge n'amugamba ebigambo byo bikabawaza omusajja mukulu oba mukazi mukulu ng'abigamba mwana ensi ebadde ki obugwenyufu bukula bukuzi y'ensonga lwaki tuzze wano bannanga abaana tebali kitundu kya kugwenyuka kwaffe tukyalina omukisa bo okubateeka mu pipeline ne bakula nga tebamanyi bintu ebyo kati omuntu omukulu bw'oba olina ebigambo byo eby'obugwenyufu oba agayisago funa gy'ogakolera ebbali toleeta mu baana abato era bw'owulira nga oli mu mbeera egy'okwonoona omwana waakiri muyiteko buyisi tomunyega kagambo nakamu naye nga ffenna twandibadde tukolanga abantu ab'edda omwana yabeeranga wa kyalo kyonna nga n'omuneyiba wakusanga aggalamiza nakkola ki nakkuba embooko ffenna omwana tumuwulire nga waffe addemu omwana abeere wa ffenna ffenna tumugunjule mu ngeri ennungi eneemusobozesa okubeera obulungi mu maaso brother nga tumaliriza obuvunaanyizibwa bwaffe ffenna community bubulidde ddala nanyi kibanda ndateekakawo firimu neetandika sawa yakusoma naye nga n'abamu bali mu yunifoomu naye nga musajja mukulu mukulu yaba aty ono ya ekintu kino kugamba abazadde era nga bwe tuze tukyogerako ti obuvunaanyizibwa tubusudde tulemeddwa okugunjula omwana gwe nga bwe tulina omugunjula kyova olaba nti eggwanga tugenda tufuna abantu kugamba kati okugeza tetwasibanga nviiri zino zolaba zino ezize katondeka okubuuza byavaawa era naawe n'oba ne mutabani wo nga ddala muto omulaba ogw'omuweerera mu ssomero naye enviiri n'azisala n'esente n'ozimuwa agende akole enviiri ng'abakazi n'ebirala ebifaanana ng'ebyo nti naffe tugenda tupolomontinga empisa embi abazadde omwana n'afuluma nga ddala muwalawo agenda ku ssomero naye nga akagoye kayambire nawe okalabira ddala n'omugamba mwana wange kumba onyumye kakati empisa zino gavumenti esooke erabika yeebase abazadde twebase gwe wavudde empisa zino embi mbadde ensawa tusiibule obudde butuyiseeko sister ne brother tusiibule tumalirize twagala okwebaza ennyo vision group naddala Bukedde TV okutuwa omukisa guno okwogerako eri mwenna abatulaba ku nsonga z'abaana tubeebaza nnyo obuwagizi bwonna bwe muwa abaana abato naddala ababuulirira era tusaba ekintu ekyo mukitwale mu maaso okuyamba abaana mututuukeko abaana bano ababuliddwako gye balaga nabo tubafunira amaka amalungi mwe babeera mwebale nnyo mwebalire ddala okutulaba sister Maria Nakitto ntumidde nnyo ab'omu home bonna ekyato mwebale kulabirira abaana baffe bulungi nebaza nnyo Bukedde tigadde Bukedde mufuuse eddoboozi ly'abantu wonna era guno omulimu ndoza tugutandise tugagumbula ffenna kakati nno mbeebaza era nineebaza ne alu ekibiina kyaffe ekyo ekitugatta kikoze omulimu gw'amaanyi nnyo alu kati ye gavumenti eri ebbali awo gye batalaba naye ng'ekola omulimu mulungi nnyo bana bonna amateeka g'abaana children's rights n'ebirala kati bituyambye nnyo okulaba nti tujja tuvaayo kale nno tutukwataganyiza wamu ffenna omulimu guno tugutwale mu maaso abantu tubamanye nti baffe ate tusobole okufuna eggwanga eddungi ery'enkya kale era ntumira bonna bonna abasista ba brother ate nabo nabo mugagga boys home tweyanziza program wetu bwegenze tubadde na
Sister ne brother ku nsonga z'abaana tuteekeyo omwoyo okulaba nga tukuza abaana mu nkuza entuufu tusobola okubeera ne Uganda entuufu egenda okuba ng'etosekera. Tujja kuba tukumawo, tujja kukwatagana enkya kanyumiro ke kamaka Tukyogereko, mbaagaliza olunaku olulungi.